Mwabale kwe kuumira, kumukuto kwa yoga na life, saramanya nze, asega wa murishit. Yonati mugina masa nukuwe na ngamugu bedina. Mukula chama, ninyo, nyene dara. Okubala abantu kucha agendia dara maso, waneno mu Uganda. Gwandaba, bakubaze. So, government, eba kubidiza, okujumbira nteka tekeno, yokugenda maso nukuwe na baba bara. Okubala abantu kiyambako okuteekera teekera eggwanga. Otandikiddeko waleri mu ggwanga erya South Sudan. Eno amagye gabuli ne gategeeza nga bwe gagenze maaso n'okubeera nga ganunula bannayuganda abawerera ddala bana. Banonono amagye ge Sudani agagenda maaso n'okubeera nga gabakwata we bali mu nnimiro zaabwe eza muwogo mu district ey'Kitugumu. Kati nonno balaze nti nno bano banunuddwa okuviira ddala eyo gye baali basibibwa. Omwogezi w'ekitongole ekya Internal Affairs amanyikiddwa nga Simon Mundey ono agenze maaso n'okubeera nga tegeeza nti bagenze maaso n'okubeera nga badipootinga abantu abawerera ddala bano nno nga mulimu ab'eggwanga erya Congo, America, Abahindi, Abapakistan, Abachina, kosa n'abava mu ggwanga erya Burundi. Bawerera ddala 8. Jukira, bw'obeera waneno mu ggwanga erya Uganda olina okubeera n'empapula ezikukkiriza okolera mu kati. Omuntu asobola okujja ne visit visa nga yajjanga omulambuzi ate n'amaliriza nga munnange ali mukakalabya emirimu egy'enjawulo naddala egyo egyalejyalejya abamu babeera abatunda perfumes, abano balaba nga bali mu maduuka batunda computers, laptops, naye nga bali ku visit visas. Nonno, bano basobodde okubeera nga baba badipootinga era agenze maaso n'okubeera nga tegeeza bagendagenda ddala maaso n'okubeera nga banoonyereza n'abo abakyasigalidde nga bali mu ggwanga lineeno mu bumenyi bw'amateeka. Nonno, Uganda yokka si yeekola ekintu kineeno wabula n'amawanga agasinga obungi gakola enkola eno. Mwasembyo y'okuwulira nga gavumenti ye Rwanda ekolaganye wamu n'Abangereza nga baagala abo bonna ababundabunda abali eyo mu Bungereza basobole okubeera nga bababudamyako mu ggwanga erya Rwanda okumala emyaka ng'etaano. So mu mbeera bw'etyo amawanga agala nono bakusibira nayo gubeera musango okubeera mu eryo eggwanga ng'ate oli mu bumenyi bw'amateeka obanga oteekeddwa okubeera nga wali fuluma dda. So byebyo abasobodde okubeera nga baba dipootinga. Waliwo omukyayina omulala ono nga ye Jean Yugang ono nno bagenze maaso naye n'okubeera nga bamukwata. Muvubuka ali myaka 33 era nga badde akola mu dduuka asaidizaawo e Kawempe ku kizimbe ekya Kasaga era nga akolera mu shop number 14. Ono nno wakola emirimu gye bwannyuka mutuuze weeyo Eganda era ono wamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Weyisigire yagambye nti yakwatiddwa ku kigambibwa okuba nti abadde atunda ebyambalo by'amagye. Mu bino ebyambalo by'abadde atunda bagamba nti alina okubanga alina omusajja omulala gwabadde akolagana naye munnayuganda bakamanyako erya Frank era ng'ono bakyamunoonyeza ddala okusobola okulaba nga basimbibwa mu mbuga z'amateeka. Jukira waneno mu ggwanga amagye gaavaayo ne gayisa ekiragiro ne gagamba nti oyo yenna yenna anaagenda maaso n'okubeera nga asangibwa mu byambalo by'amagye bajja mukwata ate era bamusibe. Nonno mu bino mulimu engatto, mulimu enkoofiira, mulimu n'ebyambalo oba shirt oba mpale. So mu mbeera bw'etyo kati bino nno ebiragiro babiteeka ne kuba bouncer banonno nga bayambalira ddala nga abakuuma ddembe era abo abalemerako bakyagenda ddala maaso n'okubeera nga abamu babayisaamu eggaali ng'enjogera y'ennaku zino weegamba. So bwe bityo we biri nze Segawa Mulishiti.